Amen. Sons of Thunder International ffe tutuuse mu programu yaffe Surveying the Word of God. Amen. Programu yaffe ya Bible Study. Mbabuuzaako mikwano gyaffe musiibye muti eyo. Mukama waffe abakuumye atya? Kansubire muli bulungi. Naffe no Mukama abadde atukuumye bulungi. Amen. Amannya ndi Goreth Lwabuhoro nga ndi wamu n'omutume Amos Lwabuhoro okubatuusaako programu yaffe ey'olwaleero. Amen. Haleluya. Mukama abatuwere nnyo omukisa mwenna bagenda obaawo, mwenna bagenda okutwegattako, abanaawuliriza nga tumaliriza. Mukama abatuwere nnyo omukisa abatwagalire. Amen. Katwetowaze maaso ga Mukama then tutandike programu yaffe ey'olunaku olwaleero. Amen. Omwoyo omutukuvu, omwoyo omubeezi, omwoyo omulungamya tukwaniriza amasekati gaffe ssebo. Tukwaniriza n'olw'olunaku luno ayi kabaka w'abakabaka nga tugenda okubeera ne programu yaffe ey'ekigambo kyo ey'okusoma ekigambo kyo. Mukama tukwetaaga ayi kabaka w'abakabaka, twetaaga amagezi okuva gy'oli, twetaaga okulungamya okuva gy'oli, twetaaga ayi kabaka w'abakabaka directions eziva gy'oli. Mukama tukozese ng'ebibya kabaka w'abakabaka okutuusa ekyo ky'otegese kituuke ku bantu bo. Mukama leka ekyo ky'oleese mukwano gwaffe kibeeko be kikyusa, kibeeko be kiyamba, kibeeko obulamu bwe kye buyamba. Mukama mu linnya lya Yesu Kristo mwana Katonda omulamu fuga, wetwalira amatendo, wetwalira ekitiibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu tusabye. Amen. Amen. Sons of Thunder International tulina programu ya buli lunaku Monday to Friday nga ye ya lunch hour. Tukwegayiridde togisubwa. Mukama anaakuwa nnyo omukisa. Ebyokuyiga biba bingi mu nnaku zino ze tulimu, twetaagira ddala okulungamizibwa kwa Katonda, twetaaga ekigambo kya Katonda, so twegatteko mu programu zaffe ezo ne Mukama anaakumpeera nnyo nyini ddala omukisa. Then tulina programu yaffe ey'abaana ng'ebeerawo every Tuesday saa 12:00 eza South Africa. Abaweereza ba Sons of Thunder International bonna babeerawo. Oli bw'aba tasobodde omulala ayimirira, so Mukama abawo omukisa nga naye omugyeyungako. Mu mulembe guno ogukyamye twetaaga okumanya engeri gy'okukuzaamu abaana baffe n'abazadde babuulirirako ku ngeri gye balina ohandolingamu abaana, bakule nga be babeeyagaza, bakule nga be abasika b'obwakabaka bwa Katonda. Then ku Thursday tulina programu yaffe eya Ask Your Pastor. Omwana omwoyo omutukuvu mwaddiramu ebibuuzo ebiba bitulemye, so togisubwa, gyegatteko bakitundutundu ku yo onooweebwa omukisa. Saturday Sunday tubeera ne Bible Study era nga tuli tuno wano tutuuse, ali eyo tukwaniriza, buli ali ku mukutu tukwaniriza nnyo nnyo. Thank you so much for joining in. God richly bless you. Feel at church. This is Sons of Thunder International. Amen. Mukama abatuwere nnyo nyini ddala omukisa. Nga nnyaniriza apooso waffe okututwala mu maaso mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Amen. Hallelujah. Amen. Ask Your Pastor twasibira ku Yokaana essula 15. Bamaze otusabira, bamaze okwaniriza buli omu, erinnya balyogedde, naye nze nziramu era kwogera ku kino kyeyayogeddeko nti tubeebaza nnyo olw'okwerekereza byonna ne mubanga mugoberera Sons of Thunder International programu zaayo. Mukama batuweera omukisa. Nonne era kadde kino kyensaba, yongera okuseyaringa message eno, yongera okugyagaza abalala, ate Sons of Thunder tekoma wano wokka, erina ne YouTube channel mu mannya gennyini Sons of Thunder International. Tukusaba beerayo, Mukama waffe akuwa omukisa. Weebale kubanga oli ku Newswood South Africa, brother waffe Solomon, Mukama akumpeera omukisa. Tulina abaweereza ab'enjawulo, njagala kwogera ku mannya gaabwe era nabo mbeebaza nnyo abayimiridde ne Sons of Thunder era nga kitundutundu kyabwe. Tulina omuweereza Goreth Lwabuhoro, Mrs. oyo nga yatwala, Mukama waffe yeebazibwe, nabbe waffe. Tulina omuweereza main convener Sister Edith asinzidde China, Mukama akutuweera omukisa, omulimu gw'otukolamu gw'amaanyi. Tulina omuweereza waffe akulira ebyokusaba Sister Mother asinzidde China, Mukama akutuweera omukisa. Tulina administrator asinzidde China, ng'oyo ye Druse, Sister Druse, Mukama akuwa omukisa.
is I think Drolens, Sister Drolens. When I gamba dressel byaffe nga family, Sister Drolens oyo administrator. Tuyina omuwi w'amagezi Brother Rogers asinzidde China, mukama waffe yeebazibwe. Kati nze nsinzidde wano South Africa. Tuyina brother waffe Brother Jonathan Muyinza asinzirira Uganda, oyo naye atukozemu omulimu gw'amaanyi. Tuyina sister waffe Sister Laid naye atukolamu omulimu gw'amaanyi, mukama waffe yeebazibwe. Then tetujja kwerabira buli muweereza yenna ali awo akola buli kisoboka kyonna okulaba nti omukutu guyimiridde mu bye muwaayo byonna, mu by'ensimbi, mu by'okusaba, mu by'okusiiba, mu by'okwaniriza abalala, mukama abatuweera omukisa. Tuyina platform eyokusatu yeya WhatsApp group. In case oyagala WhatsApp group, teekako enamba yaawo tugenda kugata ku WhatsApp group. Awo nawo ku WhatsApp group wabeerawo messages enyingi, wabeerawo testimony, wabeerawo prayer request, n'enamba bajja giteekaawo saawa zino enamba in case you want prayers, in case you want counseling, in case oba oyagala kwegatta ku group ya WhatsApp, enamba bajja nagikuteerako, oba neeyo naawe oyinza giteekako, mukama akuwa omukisa. Abaweereza ba Sons of Thunder, I'm humbled before you and before God. Thank you for everything, for enduring tirelessly so that the work of God is going forward and is mushrooming. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Era ntwala omukisa guno okuddamu okwebaza buli yenna yeerekereza naddala bwe tugenda mu ggwanga Uganda, bwe kituuka ku data ne MBs olabira ddala nti omuntu abonaabona. Sigambye abalala tebabonaabona mu mawanga amalala, naye Uganda kiri too much. Naye omuntu n'olaba agezaako okulingizaayo, agezaako okuwookingako, tubeebaza nnyo. Abamu bamalako, mukama abawa omukisa. Abaweereza aba UCC ng'omuweereza Pastor Gerard Mukuye ne Pastor Sakila Ronald, mukama batuweera omukisa. Hallelujah. Twebaza omuweereza Bishop Senfuma Stephen olw'okubanga tatulese kyekimu, atukozeemu omulimu omulungi. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Omuheereza Kobwemi oyo ali waka, oyo amanyi buli kinfaako n'essaawa zino ne bw'omugamba ayita omuntu w'ewaka ne bwakuba mu ngalo bamuwulira. Mukama akutuweera omukisa, oyo asinzidde waka wennyini like wa ku kyalo. Mukama akutuweera omukisa. Omuheereza mwebale kubeerawo. Kati nno tugenda mu kigambo kyaffe ekyaleero. Tugenda kusinziira mu Yokaana 16. Mbadde nkusaba ngenda kukozesa eddakiika ntono naye ombuuzeeyo ebibuuzo ng'otambuliramu ebyo bye tusomye oba by'owulidde mweye. Kyekyawukana ku ask your pastor. Buuza omusumbawo, oyinza kubuuza ekibuuzo kuva wonna wonna, naye bwe tugenda mu surveying the word of God, kiyite Bible study oba okulambula ekigambo kya Katonda, obuulizi obwo mwennyini mwe tusomesezza tusobole okukikenguka. Amen. Tugenda mu Yokaana 16. Mukama waffe yeebazibwe. Tugenda kugiyita benefits of Jesus' departure. Benefits of Jesus' departure. Remember, we are in safe landing. Safe landing with Christ Jesus. Mukama abampeera omukisa. Hallelujah. Yesu yajja ng'ali n'abayigiriza buli lunaku ng'abagambayo akantu ng'abategeeza. Nze mugwatu gw'obulamu, kiba kitegeeza tebajja kulumwa njala. Nze mazzi g'obulamu, kitegeeza tebajja kuba bayonta. Nze kuba mazima n'obulamu, kitegeeza bamaze tegeera ekkubo, bafunye n'amazima n'obulamu balina. Kwegamba yajja ng'abalaga. N'agamba akadde katuuse, bagenda nakundyamu olukwe. Abalala bagenda kunneegaana. Ate bagenda kuba akuuma endiga bamuyita batya shepherd mu Luganda. Omulunzi. Kale katugambe omusumba, bagenda kuba omusumba n'endiga zesaasaane. Ebyo byonna nabyogera. Naye bw'atuuka ku 16 wano n'annyikiza ensonga. Olwo ng'asigalizaayo ssaawa busaawa bamulyemu olukwe. Tebikyali nnaku, tebikyali ki, ssaawa busaawa kuliibwamu ki olukwe. Mukama waffe yeebazibwe. Kati n'ayagala kati ng'ayogera ne bali, jjukira yagamba kati I'm talking to the chosen,
I'm talking for with the chosen one, njogera n'abo bokka abalonde. Lwakubanga amaze kitegeera, Bayibuli egamba nga amaze okutegeera mu bo mulimu abagenda kumulyamu olukwe, n'agamba bino ebigambo si bya mwenna wabula byabo bokka abalonde. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Amen. So twebaza Katonda nti munatusonyiwamu tuba tulina tutereeza omuweereza omulala ng'alina by'ayagala ku ssimu ye, mujja tusonyiwamu. Mbadde ngamba kati ng'anyonyola omulokole ng'ate omuweereza. Yesu agambye saababuulira bino mu kusooka lwakuba nali nammwe, naye kati mbibabuulira lwakuba mbavaamu ŋŋenda. Mukama waffe yeebazibwe. So tulaba Yesu yalina bye yeesigalizza lwakuba yali nabo. Bali kye bajja ne bamugamba, basanga Yokaana Omubatiza ng'alina abayigirizwa 14 nga bo basiiba beerekereza. Aba Yesu balya buli lunaku. Peetero najja n'amugamba, naye muyigirizwa omulungi, waliwo eno ensonga, oli alina 12 naawe olina 12. Bo tebalya, basiibamuko kattu, naye ffe tulya buli, tulinga tiki is what? Enkwa. Tulinga nkwa, twateekamu omumwa tetuleka ko. Yesu kizibu nnyo abagenyi okulya ng'omugole akyali mu kidaala. Kidaala is fine kiri mu Luganda. Naye mulinde bwe alimala kuvaamu n'ayingira ekisenge mulisiiba. Nange mbagamba kati temuyinza siiba mukyali nange, naye olwe ndibavaamu jasiba. Kati byebino ebigambo byali mu kubabuulira ebikyuseemukko ebireeta n'onyiike ku mitima gyabwe, ebigenda kubaleetera okweraliikirira. Mukama waffe yeebazibwe. Eno gye bayita benefits. Mukama waffe yeebazibwe. Benefits of Jesus' departure. Alina bingi bye yali ababuulira, alina bingi bye yali abalaga, alina bingi bye yali ajjayo. Agambye saabyogera mu kusooka lwakuba nali nammwe, naye kati mbibagamba lwakuba ŋŋenda, naye kiyamba mmwe nze okugenda. Kati mbadde nkuteekateeka tugende mu ssuula eno ng'omaze otegeera kye tugendamu. Akuwa omukisa nga tusoma Yokaana 16. Mukama waffe yeebazibwe. John 16 from verse 1. These things I have spoken to you, that you should not be made to stumble. They will put you out of the synagogues. Yes, the time is coming that whoever kills you will think that he offers God service. And these things they will do to you because they have not known the Father nor me. But these things I have told you, that when the time comes, you may remember that I told you of them. And these things I did not say to you at the beginning, because I was with you. But now I go away to him who sent me, and none to you asks me, where are you going? But because I have said these things to you, sorrow has filled your heart. Nevertheless, I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the Helper will not come to you. But if I depart, I will send him to you. 8. And when he has come, he will convict the world of sin, and of righteousness, and of judgment. Of sin, because they do not believe in me. Of righteousness, because I go to my Father, and you see me no more. Of judgment, because the rule of this world is judged. I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. However, when the Spirit of truth has come, he will guide you into all truth, for he will not speak on his own authority, but whatever he hears he will speak, and he will tell you things to come. He will glorify me, for he will take of what is mine and declare it to you. All things that the Father has are mine. Therefore I said that he will take of mine and declare it to you. A little while. So kolekerawo 15. Omutwe gwaffe omukulu twagujje ku lunyiriri lwe bayita namba 7. So kodiddemu. 16:7 John. Nevertheless I tell you the truth. It is to your advantage that I go away.
mukama waffe yeebazibwe wanegambye it is for your benefit that I go away. Amen. Benefits of Jesus' departure. Mukama waffe yeebazibwe. So kimanye nti buli Yesu bw'aba agenze alina ky'aba agenze kuteekateeka. Eyo point gikwate bulungi. Ate manya naawe aba alina kyakuteeseemu ky'otanaba kulaba kyengenda kukulaga. Tuddeyo ku lunyiriri olusooka nzaba osome. These things I have not spoken to you, that you should not be made to stumble. They will put you. Okay, genda maaso. They will put you out of the synagogues. Yes, the time is coming that whoever kills you will think that he offers God service. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Nti ebigambo bino mbibabuulira kati muleme okutomera, muleme okugwa, muleme okwekoona, muleme okugwa mu mutego. Omutego kiri mu Luganda. Ebigambo yali abateekateeka, persecution esooka yali mu bigambo nga ne Yesu akyaliwo, n'abababuulira ebibagenda kuyitamu ne bayitamu ostorm eyo just mu bigambo. N'abagamba nkyali nammwe Yesu bino ebigambo mikubuulira. Kati ono bwe yali ava ewaabwe okujja ewaffe baamubuulirira sengaawe, baamubuulirira mami we, baganda be bannyina baamubuulirira. Munnange woolaga nno si bwe wabadde omanyidde woolaga wano obadde oli wano bw'oyagala fulumamu ofulumamu, oba tokomyewo n'otakomawo ogenda bwoti okola kino okola kiri, naye kati woolaga eri famire empya ojja kusanga ebintu ebipya. Mwana waffe twagala okole kino, twagala okole kiri, twagala kati ne bamubuulirira n'alaba nga avaawo ng'agenda mu famire eri mu bigambo nga tanaba nagendamu n'akitegeera ekitegeeza sigenda kuba na buyinza obufulumamu nga nze nnakusooka kusaba olukusa. Ekitegeeza kati ngenda kubanga sikyalaba mami everyday, sikyalaba daddy everyday, sikyali ne Lydia, sikyali ne mukulu Kalisa, sikyali ne sister Dule. Kati ekitegeeza ngenda kuba ate ndaba Amosi, ndaba Charles, ndaba Catherine, ndaba Perus. Mukama waffe yeebazibwe. Kwegamba waliwo kye baali bamugjamu nga bamuteeka mu kirala. Yesu ajja mu bayigirizibwa be ekintu ekyokubanga bafiringa free. Tulaba olunyiriri okuva olusooka, essuula esooka mpaka 15 abayigana bayiganya Yesu, baagala kusuula Yesu mu kinnya, baagala kumukuba amayinja. Naye abayigirizibwa 12 bonna abakoze eki? Njagala tubeere ffenna mu kiro. Abayigirizibwa bonna 12 abakoze eki? Abalinda. Mukama waffe yeebazibwe. Naye baagala kuba mutwe. Tetulina batulabira nti baagala kuba ne Petero ne banoonyayo Andrew, kati bagenze wa Thomas. No, baali banoonya Yesu. Naye Yesu abagamba bano benjogerako basooka kukyawa taata Katonda, bamukyawa, nange bankyaye, kati lwakuba ngenda namwe bagenda bakyawa. Why are they hating us? One, because we are the representatives of the heaven. Mukama waffe yeebazibwe. Tuli ba ambassadors of the kingdom of God. Kati abantu basooka kukyawa Katonda ne bonoona, n'abaleetamu Yesu ne bamukyawa. Kati Yesu amaze emirimu gye aseetinze ffe tugende tukole emirimu gy'abadde akola, meaning tebakyalina gwe bakuba amayinja avuddewo, kati amayinja bagatunulizaani? Kyova olaba tewalabayo nti Petero ne bamukuba amayinja nga Yesu tanafa. Never. Because tegwali mulimo gwe. Tetulina we tulabira wonna nti Filipo ne bamukuba emiggo. Nedda. Tetulina we tulabira nti kati Pawulo ne bamucunya. Tubiraba nga Yesu amaze kugenda. Mukama waffe yeebazibwe. Nti bagenda n'okubasuula, bagenda kubafulumya ebweru babajje mu mayeekaalu. Kati abalabe baffe be baani? Bannannyini mayeekaalu. Mukama waffe yeebazibwe. Edda mu ba Isirayiri, katugeze mu ba Jews eyo, okukufulumya mu yeekaalu is equally like okugoba mu community. Oba tokyawera, baba tebakyakuwa birth rights, oba tokyafuna death rights, oba tokyafuna rights ezonga gwe. Omwana wo ne baba kugamba you are like you are a bastard, you are being cast out okujja mu yeekaalu. Mukama waffe yeebazibwe. Obwe bagobanga mu yeekaalu is obanga afudde. Kyova Yesu agamba
bino byakwerekereza, then yourself carry your cross and follow me. So wano nkugamba nti Yesu aleta persecution, aleta torment, tormentation gye bayitamu, aleta oppression, aleta buli kimu kyonna challenges, n'asooka n'abisimbamu ng'abisimbamu mu kigambo. N'abagamba bino mbe babuulidde, saabe babuulira kuba nali nammwe, naye kati mbe babuulidde bwe binaabeerawo muleme okuggwamu amaanyi, muleme okulemererwa olw'ensonga ensi gye njogerako nammwe yasooka kukyawansi, yakyawa taata. Definitely nammwe bentuma mujja kukyayibwa, kyova olabirako Peetero baamutta. It's only one person, one person, and that is John. Ayafa nga yeefiiridde ku myaka gye emirungi, ayalabisibwa ekitabo kya kubikulirwa. Buli owoowulira bonna abasigadde 11, lwaki ngamba 12? Jjukira Judasi bw'amala kufa ne baleetawo ababiri ne babakubira akalulu, nga Bayibuli bw'egamba ebyawandiikibwa bituukirire nti omu agenda kulyamu olukwe, ekifo kye bakikubira akalulu, era baakakuba akalulu ne kakwata Masias n'afuuka 12 ne bagenda waggulu okukuuma Mwoyo Mutukuvu mu lockdown y'ennaku 40. Mukama waffe yeebazibwe. Kati ku 12 omu yekka ye yafa enfa ennungi, not dying untimely death but dying at your pace, at your own age, at your oldest age. Buli gw'owulira abasigadde 11 bonna baafa baawo, baafa byambe, baafa babasalako emitwe, abalala babakomereranga Yesu wadde babakomerera upside down, abalala babakuba amayinja. Why? Because ensi yakyawa Katonda n'ekyayiramu ne Yesu naawe egenda kukyawa. Kasita olaba ensi ekwaniriza mu bigambo by'olina ebya Katonda, weekubemu ekifaananyi, meaning toli ku mulamu. Christianity faith is not different from religions. Nothing else that persecuted Jesus but religions. Mukama waffe yeebazibwe. Lwakuba tulaba bamutwala ne mu ba high priests we bamuvunaanira, bamugoba mu yeekaalu, bagamba kyenjagala kugamba, Yesu bagamba nti aba preparing. Mukama waffe yeebazibwe. They reached the extent nga bo bamanyi bwe tutaboleze nga tumutidde ebyenjiri tuba tulina ranka zetufuna mu nsi y'omwoyo. Baali bakola ebintu nga babikolera mu kizikiza. Bayibuli bwetyo bwegambye nti they will do this. Okay, damosomo tuuke ku lwokuna. These things I have spoken to you, that you should not be made to stumble. They will put you out of the synagogues. Yes, the time is coming that whoever kills you will think he offers God service. Whoever kills you is not whoever beats you, meaning it will go beyond persecution to killing. Ate babambi bwe batta baba bamanyi nti bakolera Katonda. Kyova jjukira Sawulo yagamba, bwe nali nga nkyali mu kyambalo kya Sawulo nga ntambulira mu ddiini nga nza anoonyereza enjiri ya Yesu nga ndi mu kukomya abajogera nga mbakuba emiggo nga mbaleta mu kkomera nga nteekawo n'ekinkumu bwe kiba kyetaagisa kufa nga nkolera ddala nga mmanyi byenkola bigasa eddiini yange nga nkyali mu Sawulo. Kyova laba bwe nakyuka nga nfunye omukisa nga nsinkanye oyo ayantuma ye Yesu Kristo gwe nasinkana mu kkubo lya nga ngenda Damasika. Mukama waffe yeebazibwe. Nemusinkana nenkyuka nina kuddamu nenkola emirimu nga bwe nali nkola luli nali nkolera mu kizikiza nga ddiini yange yentumye, naye kati nkola oyo Katonda wange yantumye. Mukama waffe yeebazibwe. Ne Sawulo akikulaga nti yakoleranga ebintu mu kizikiza. Bano abasajja buli gwe batta balowooza bakoze kirungi ne Katonda agenda kubawa ki empeera, babikolera mu kizikiza. Hallelujah. And who are doing this? These are people who claim to be godly. Lwakolaga, they will do these things because they haven't known the Father. No, Kariwa. They will ban you from the synagogues. In fact, a time is coming when anyone who kills you will think is offering service to God. Omuntu offering a service to God, meaning amanye kigambo Katonda kyeki. Naye mamakubo mabi kwatako ekigalo genda mu
mukama waffe yebazibwe. Nsaba ogende mu Romans chapter 10 verse 1 to 3. In fact verse 1 and 2. Romans 10. Brethren, my heart's Tugende desire. mpola fena. Brethren, My heart's desire abooluganda okuyayana kw'omutima gwange and prayer to God is n'okusaba eri Katonda for Israel olw'Abaisirayiri is that they may be saved. nti balokolebwe. For I bear them witness Nange ndi mujulirwa ku bo that they have a zeal for God, nti balina okuyaayaana eri Katonda but not according to naye man. si mu kutegeera oba si mu kumanya. Bayaayaana bye bakola basuubira byebyo naye si mu magezi ag'okuluŋŋamizibwa Mwoyo Omutukuvu. Mukama waffe yeebazibwe. Bano bali mu kutta nga bamanyi kye bakola kituufu naye nga si kituufu. My brother, Yesu aba preparing. That's wrong mentality. Mukama waffe yeebazibwe. One, they kill thinking that what they are doing is godly, whereas it's not. Secondly, they persecute innocent people. Third, bakutyawa nga tebalina na nsonga. Fourth, bali mu kizikiza tebaagala kumanya mazima olw'ensonga beesibidde mu ndagaano enkadde n'empya bwe yajja okutereezaamu enkadde tebaagitegeera. Kyova ogamba tusuubira Masiya ajja. Omukyalo Omusamaliya bw'atyo yagamba tusuubira Masiya ajja oyo alibeera kabaka ow'ensi yonna naye gwe weeyita kabaka gwani? Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Kyenjagala kugamba ki baali bamanyi nti waliwo ajja era agenda kubeera kabaka naye ate tebaagala kukkiriza nti Yesu ayinza kubeera kabaka. Oyo just omwana wa Joseph gwe bamanyi kapenta. Kati naawe ali eyo nga bakumanyi idisi nga mama bamanyi wuli wali toyinza kubeera musumba nawe ne bakkiriza bagenda kubuusabuusa. I think kyako ka Illuminati. I think bakuyite nekka ng'ate amafuta goes to dancer on pipa number batandika okupimapima nti tusobola kukkiriza oyo omwana kati I think eddagala bijja China ate tumanyi Abachina bafuusa nnyo ke yagenda China kyovola byakola byonna birimu olukina China tasobola kuba musumba oyo. Toyinza kuŋŋamba nti Martha gwe tumanyi tayinza kuba mutume oyo batulimba. Why? Because bamanyi nti bakumanyi nnyo ne beerabira nti kati ate yakutonda akumanyi obasinga. Mukama waffe yeebazibwe. Yesu baamujavuna kituufu endagaano empya enkadde baali bagimanyi nga baagikemuka nga bamanyi Masiya agenda kujja oyo anaafuga ensi yonna ajja kubeera kabaka w'Abayudaaya. Baali bakimanyi naye nga tebayinza kukkiririza mu Yesu. N'essaawa zino bamanyi nti enjiri weeri era egenda abalokoka bagenda kusumulula naye tebaagala giwuliramu ggwe. Yesu kyaba akugamba bagenda kukyawa olw'erinnya lyange naye kyakwesitulira musalaba noweerekereza n'ongoberera. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tugenda kusoma egambye bweti nzirayo mu 16 egambye but now I am going away to him who sent me, and not one of you asks me where I am going. Yet I have spoken these things to you. Sorrow has filled your heart. Mukama waffe yeebazibwe. Yesu yeeraliikirira nnyo ku ssaawa eyo. Ke kaseera Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Ke kaseera Mukama waffe yeebazibwe otandike okutegeera ekigenda mu maaso. Haleluya. Yesu agambye njogedde nti mbavaako ngenda naye teri omu ku mmwe ambuuzizza olagawa. Naye ate mbagambye ebigambo bino abalokole mulimu akaseera wewulirira nga Yesu gwo taliiwo naye newalaze tomanyiiwo. Kibi nnyo. Yesu anyolwa. Beera ng'omanyi movements za Yesu wo. Beera ng'omanyi movement za buli kimu. Mukama waffe yeebazibwe. Naye gwe osirise busirisi oba waali oba taliiwo. Yesu agambye nabagambye ngenda naye sinalaba muntu yenna anyolwa. Ekitegeeza somehow somewhere we are reluctant even not to ask what is supposed to be benefiting us. Petero yalabanga bamutambuza amalusu gali kumpi kutonya wansi n'amugamba Yesu yimirira muko kino kikyuseemu ko Yesu kikyate. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. N'agamba nti nedda ssebo watujja ku mirembe gyaffe nze gwolaba nalina n'abakyala n'abaana ne bano bwe batirwa kuba basirise kwogera tebaagala kwogera bano balina bye bavudde bava amadini gaabwe
bayambalanga ebintu byabwe abamu bwe twali tusamira ebintu webitugjeemu tukkiriza naye tujja kufuna akakyeno bwotutwala Yesu n'agamba oyogedde bulungi 10 wansi 10 waggulu nga tewali kameesinga Mukama waffe yeebazibwe tulina ebintu ebitulina ku benefitinga naye ffe tetubuuzizza tukiresa oba Yesu waali oba taliyo waliwo omuntu gwe nabuulira enjiri n'agamba siyinza gaana nti Yesu taliiwo ate siyinza kukkiriza nti Yesu waali nze ndi wakati awo lwakuba bw'otunulira bulungi abasayansi be boogera biringa ebituufu ate bw'otunulira bulungi ne Bayibuli byeyogera biringa ebituufu kati nze ekituufu kyennyini kigamba nti ebyo mbivuddeko ali wakati kiceya mwabazanya kiceya azanya ekizanyirizo weeri n'oweeno oyo Mukama waffe yeebazibwe tandika okulumirirwa tegeera Yesu wo kiki ekimwebasiza mu lyato Yesu wo kiki ekimulumisiza enjala okutuuka okutuma tugende mu kibuga n'asisinkana omukyala wa Musamaliya omulungi tandika okunoonyereza naye njogedde bino byonna teri n'omwambuuziza mu mmwe olagawa wabula emitima gyammwe gijjudde ki ennaku lwakuba temwagala ngende naye mbagamba it's of your benefit that I live eyo point nkulu nnyo why because there are promises katugenda kulaba nti wano ka benefits zezino tugenda kuziwulira nevertheless I go atandikira ku lwokutaano ku lwomusanvu Nevertheless, I tell you the truth. It is to your advantage that I go away. For if I do not go away, the helper will not come to you. Mukama waffe yeebazibwe Yesu emirimu gye yali agimaze gamba it's finished. Njagala eyo buli muntu yenna agambe it's finished. Yesu bwe yamala emirimu gye ng'alabira ddala okusigala awo tekikyalimu makulu ku ye misoni ewedde ng'alina kuddayo okutereeza ebirala ebyetaagisa ng'ebisenge byagenda okuteekateeka kati nga bw'abeerawo is of no use nga alina okuvaawo asindike helepa ono tumulabira mu area ntono naye want to show you a lot of benefits ziri mu helepa ono agenda kusoma nga breakinga tulabe benefits ki agambye ekisooka kya bulungi kuffe y'okugenda lwakuba bw'aba tagenze omubeezi tagenda kujja Mukama waffe yeebazibwe tulina nga bwe tunyooma abalala tusaba oyinza saba esaala nga tutese mu mwoyo omutukuvu Katonda nkwebaza Katonda nkusaba Katonda kino Katonda kiri mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo amiina ne weerabira okugamba mwoyo omutukuvu naye mwoyo omutukuvu ayina role y'amaanyi nnyo okuva Yesu bwe yasimbula n'agenda he has got a great role in your life in my life too kati tandike tuwulire olw'omunaana and when he has come he will convict the world of sin. Takwatirira awo tujja kugenda nga tubikwata bwe twanguye sifuna obudde jjukira obudde butulese agambye ye bw'anajja ajja kulumiriza ensi ey'ekibi that's one of the greatest benefit bw'amala kutuuka alumiriza ensi ey'ekibi kati ffe abalokole oba oyimirira eno otegeera okay waliwo omutego sigenda kwekoona bye bigambo Yesu yatugamba eyo benefit yemu ekyo kiraba ekyo kati oyo byatandise ebyo bya enticing me to be a victim in her problem I want to be a party kati ye agenda kulubiriza ensi ey'ekibi agambe mwana wange tokola ekyo si kirungi lenne ekkubo ly'eddungi bw'osoma mu Jeremiya nti akaseera kalituuka era kaakano bwe muba temulyagala musomesa wammwe lwakuba malayika alibabeera mabega ng'abagamba ekkubo ly'okutte ly'eddungi erigenda kutwala mu ki mu buwanguzi okuwumulira so ekisooka nti he will convict the world of sin kati awo eyo great achievement kuffe yes we are losing our master but remember he has accomplished his mission kiraga n'omukwano gw'omungi kuba singa yali tafaayo yaligenze bugenzi n'abaleka mu bbanga naye yabalekera omubeezi so yatwagala nnyo Yesu
Amina. Tugende mu kyokubiri agenda kukola ki? And of righteousness. Kati naawe ate akulage level yo gy'olimu. Katonda agenda teekawo ebintu ebisatu. Naye katwakogerako ebibiri. Ekisooka agenda kukulaga nti eri ensi y'ekibi. Ambia Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misiri, naenda Kanaani. Kati omaze tegeera Misiri mbi, ajja kulaga ne righteousness. Ajja kulaga nti kati gwe oli ku level y'obutuukirivu. Jjukira ffe tukolerera butuukirivu, Katonda atuwa butukuvu. You work for obutuukirivu, to be perfect, which is given by God, ng'akufuula mutukuvu. So agenda kulaga nti no, you were justified, now you were in what they call sanctification. Oli mu kwetukuza. Agenda kulaga nti gwe level y'olimu ndala. Eri ensi eyegaba byayo naawe oli eno. Mukama yeebazibwe. Ekyokusatu agenda kukola atya? Ezo bbiri. Tulabye convicting the world of sin and of righteousness. End of judgment. Of judgment. Kati akugambe nti mwensi ebbiri mulimu ekijja kujja nti bagenda kusalira omusango. Naawe akola ebirungi ogenda kusalirwa omusango, weje ogende mu mirembe. Ali akola ekibi bamusalira omusango gumumegge. Kyenjagala kugamba, omulungi natali mulungi balina ku appearinga to the hearing court ne judge asale. Kati omubeezi yekka yagenda kutwawulira endiga n'embuzi ne nannyini kisibo. Nannyini kisibo si ye judge. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. So tufunye greatest benefits ziri ssatu ezitwawula ku ebyo. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Waliwo n'atereddeko Isaiah 54:14. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Eyo yonna kiraga nti the work for righteousness. Mukama waffe yeebazibwe. Kiki mbadde nkugamba nti tuyina katifu okutegeera nti okugenda kwa Yesu kwali kuganyulwamu kwaffe. Era Yesu bye yatubuulirira nga tunabagenda yali ntanda nnene mu lugendo lwaffe olw'obulokozi. Ffe twagala okuwulira. Buli mulokole ali eyo yenna njagala okiwulire. Sinza asala omusango era saagala odduke mu bulokole. Naye Bayibuli egamba, oluyimba lugamba, ensi yasooka kukyawa Yesu naawe eri kukyawa. Ensi yasooka kukyawa Yesu naawe eri kukyawa. Yesu agambye basooka kukyawa Dadi ye Katonda, nange bankyaye, naawe bagenda kukukyawa. So omulokole gwe oyagala omukeeka, oyagala kuyitira ku highway, kola job, ebintu ebitakuluma, otuuke ku mwami buli kimu kyanguwe. Enkya muzimbye, ente mulina, baana muzadde 7 omulundi gumu, ebidduka mulina, musitula kalina. Eyo Yesu kyagambye. Yesu agambye bajja kukunoonya, bajja kukanyuga ebweru y'amayeekaalu, bajja n'okukutta bo nga bamanyi bye bakola. Naye nga si mu butamanya, naye nga mu butamanya. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Kale genda mu maaso 12. Jo tukyali mu Yokaana 16 tuli ku lwa 12. I still have many things to say to you, but you cannot bear them now. However, when he, the Spirit of truth, has come, he will guide you into all truth, for he will not speak on his own authority, but whatever he hears he will speak, and he will tell you things to come. Mukama waffe yeebazibwe. Kati kankutandikire wano. Yesu obudde bwali mu bumweddeko nga byayagala bapika nga birinako bapikibwe Yesaawa, naye ng'alaba bw'anaapika attention span yaabwe egenda kulemererwa okubitereka. N'agamba n'olwekyo leka ngende, y'oli ajja kujja ajja kiwa obudde atandike ku bibayingizaamu mpola mpola, lwakuba bwe mbasindikira ye mubeezi ow'amazima era ajja kubalungamya mu byonna eby'amazima. Atagenda kwogera yekka, agenda kwogera kusinzira byawulidde bye n'aba tumye, ate agenda okubabuulira ebyo ebigenda okujja. Kyova olaba bannabbi weebali, kyova olaba abaweereza ba Katonda weebali ng'abatuma, abasumba, abasomesa, ababulizi b'enjiri, lwakuba babeera n'oyo Omwoyo Omutukuvu abaconvict, abaleetera insight, enyingira oba embiikulwa y'ebintu bya Katonda, ne boogera prediction oba ne balagula
mukama waffe yeebazibwe lwaki all those are the benefits of Jesus' departure. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Nti ye alina obudde obumala mwoyo omutukuvu obw'okukulungama mu byonna ebyamazima. Ye singa akupika n'akupika. Waliwo wano mukyala wange bw'aba aliisa omwana waffe ng'omwana aganyemu kulya n'amukwatira jiiko n'ateeka wali kibooko n'ateeka wali katuuni n'ateeka buli kimu kyonna kye omwana kye ekinaamusobozesa n'amuwa lya nemugamba kati I think yakkuse takyalina byeyongerayo nti omwana bw'aba ali obuugi bw'okakasiza nti abulidde jiiko eyo olaba bw'eba ekomawo nga asesema kati omanya nti akkuse omwana okumutegeera nti akkuse kasesema yake kati nenkiraba kati nsuubira olaba yes teyayagala abayigirizibwa abaseseme yakatono okukakasa nti bajjudde spam kyeyakola yabagamba kambasindikira omubeesi. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Kati ebigambo okimanyi Yesu byayogedde bibadde byannako tonakitegeera akugambye agenda kiringa nze okugamba nti ŋŋenda ne bwe wankyawa nga simanyi naye era ojja kugamba abantu banagamba omwami nze amugobye banaŋŋamba kiki ate abantu kati bajja kutandika kuyingira ennyumba anti bagamba nti omwami waatali n'ebikere birinnya ennyumba si bwe kuli. Kati abantu bagenda tandika kuteeka advantage kati otandika kufunamu akantu ka worry otandika kuba kweraliikirira. Mukama waffe yeebazibwe. Abantu batandika kweraliikirira baafuna okunyolwa baafuna okulumwa nga bamanyi agenda ate ne bawulira nti tugenda kubibwa n'emiggo ate bagenda kutuwalana. Abasajja tutwalina bizibu twabeeranga ku maato nga twevugira maato nga tusaabaza abantu tufuna byennyanja kati tugenda kucapibwa miggo. Kino kisusse. So tulaba bali mu kunyigirizibwa mu nsi y'ebigambo naye kati we tulaga Yesu ng'abajja mu kunyolwa ng'abatwala mu ssanyu. Okugenda kwa Yesu kulimu n'essanyu kulimu promises. Amen. Tugende ku Lw'ekumi-n'omukaaga nsigazzaayo dakiika 8 nabbi agende mu dakiika nga ziizo ebibuuzo nabyo bibenga ebibuuzo mubuuze mutandike. 16. A little while and you will not see me, and again a little while and you will see me. Sooka okwatirira awo. Yesu wali abagambye mbavaamu temumbuuzizza naye mufunye okunyolwa. Naye kati wano agambye a little while you will not see me and a little while you will see me. Yesu kaakola ku bantu baakamukolako. Yesu bwe yali asaba n'agamba kitange kiki ekikundesezaawo. So we are just following the same steps. Tetulina wetumisinga. Yesu agamba kitange kiki ekikundesezaawo. Point yakitegedde. Kati ate naffe agambye waliwo akaseera wetugenda obutamulabira ndayikira tugenda mulaba naye tujja kuddamu tumulabe nga Yesu bwe yamala n'addamu n'alaba taata we. Mukama waffe yeebazibwe. Hallelujah. Praise be the Lord Jesus. Mwenda abali kumukutubaaniriza nnyo era mwebale kubeerawo museyalinga emesegi eno buli muntu esobole kumutuukako ekitiibwa n'ettendo biddire Mukama. Amiina. So agambye kunyolwa weekuli naye mujja kuddamu musanyuke. Ekitegeeza okugenda agenze naye ne mu bigambo wuuno akomyewo. Babadde bakyali mu kugenda ngenze kati abaleetedde essanyu nkomyewo. Naawe kyenjagala kugamba waliwo akaseera wogamba kino kinnemye kiri kiganye kino kikozebwe kiti ekitegeeza ne Katonda aneerabidde. Waliwo gwe twasabidde ali Namibia of recent yatugambye bw'ati buli kyenkwatako kyonna kiganye. I think Katonda anvuddemu. So akaseera kali for a little while temujja kundaba ate for a little while mujja kundaba. Kati yawawo otamulabira mwoyo omutukuvu wakolera nnyo naye tekitegeeza nti bwondaba okumulaba mwoyo omutukuvu aba avuddewo asigala ng'akola lwakuba ye bagambye omubeezi. Bw'owulira nti nafunye omubeezi kitegeeza agenda kumbeererawo mu every area of my life. Ye tagenda kunjabulira. Is it Uganda right? Ne? So
Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. Amen. Yes. We are changing the language for the benefit of other people who don't listen to Luganda. I was saying that when you get a comforter, a helper, this one is going to be for forever. So for a little while you will not see me, for a little while you will see me. What does that imply? That he was trying now to bring them from the sorrowful heart, from that break that they got in their hearts. They were put down. The words lowered them down. They felt like as if they were troubled. They felt like now the puzzle is just unbelievable. You can't understand it, you can't solve it. But now Jesus is bringing back a joy into their lives, that you will again see me. It's just a little while. Yes, you may say storm there. The storm of a job, the storm of not having a wife, the storm of not having a husband, the storm of just not progressing, the storm of not having a child is just for a little while. But Jesus is coming with a reward of that you are looking for. Amen. Be courageous and stand firm. Wait for the word of God. Praise be the Lord Jesus. Amen. May the good God bless you, Brother Kalema James. Hallelujah. Amen. Therefore, 17 says, Then some of his disciples said among themselves, What is this that he says to us? A little while and you will not see me, and again a little while and you will see me. And because I go to the Father, they said therefore, What is this that he says? A little while. We do not know what he is saying. Now Jesus knew that they desired to ask him, and he said to them, Are you inquiring among yourselves about what I said? A little while and you will not see me, and again a little while and you will see me. Most assuredly I say to you, that you will weep and lament, but the world will rejoice, and you will be sorrowful, but your sorrow will be turned into joy. Amen. Listen, there are things now we have, I think, to change the way we read the Bible. Jesus is just telling us, point blank, daytime, that we are going to weep, yelling, tears will split. I mean, we will cry, we will have agony life, we will be tormented, we will be persecuted, we will be challenged, because the world, that's the only thing that makes it happy, to see us crying. But I tell you, you will be happy. You will regain your joy. What do I want to tell you about this? For a little while, things may turn amok. Things may go the other way around. They may leave the past that you know. Your husband can come like as if he's a lion. Leave alone the male lion, but the female lion. And leave alone this female lion, that lioness, the one that has given birth, is looking for what to eat. Your wife can come with those eyes, with that roaring. Is for a little while. For a little while, my sister. Just be calm. Stay strong and be still, and you will see the salvation of Christ. The world won't be happy when you are in angelic life. It can't be happy. It has to torment you. It has to persecute you. It will look for all ways to bring you down, because it did not start with you. It started with God, and it went on to the Son. Now the Son is making you his ambassador. Do you know Jesus' departure qualifies you to be an ambassador of the heaven? Yeah. Praise be the Lord Jesus. So Amen. they will persecute you, they will beat you, they will, here they say, moor you. When you hear South Africans saying they will moor you, they have got samboko here, the stick they used to beat. It's like as if it's one of the commandments or laws here. Every person has got that samboko in the family. The other thing is not an easy one. So if you hear that they will moor you, that means they will use that stick to beat you. It's not a stick, it's something like a rubber. It's something like 2 meters. But that thing, wherever they put it, it goes with skin.
It goes with meat. So they will hammer you. I'm not threatening you, but just be courageous and strong, knowing that they started with your Jesus. He overcame them. You will as well overcome them. But if you stay focused. Praise be the Lord Jesus. Can you go ahead and read? 21 says, a woman, when she's in labor, has sorrow because her hour has come. But as soon as she has given birth to the child, she no longer remembers the anguish for joy that a human being has been born into the world. Praise be the Lord Jesus. Amen. When I told my wife that we have to have a baby, she said, that's one of the things that made me not to love marriage, because of giving birth. You don't know what we go through. You men, you just want to own children, but you don't know what we go through. So it was like I had to convince her, like the what I don't know how I can tell. She will tell you at her time. But when she accepted and she passed through the 9 months of struggle, of pain, of tears. When she gave birth to a baby, she forgot everything, every channel, every moment that she went in agony life. She's seeing this baby, and this baby is covering everything that was the other side. That's what Jesus is telling you. They may beat you, they may torture you because of his name, yes, but his name holds the kingdom. You will also have angelic life. You will regain your peace. You will be happy once again. You will live you will have a peaceful mind. Ogenda kusanyuka, ogenda kubyagala, ogenda ganyulwamu. Weewaawo omukyala alumwa bw'omusanga ali ku kayumba k'ettaka nga tayagala kujja ku kataka n'engalo akalumisaako mannyo ng'olubuto lumuli bubi, ayagala emmere bwe bagimuleetera n'agisesema, ayamutikka olubuto tayagala mulaba, naye byonna bw'azaala omwana byerabirwa. Naawe embeera gy'oyitamu leero, ebikunyiga leero, ebikusumbuwa leero, omwana oyo agenda kufuluma. Omwana yaliwa okubanga Katonda akukozesa mu maanyi mu buweereza bw'olimu, okubanga obufumbo bw'obuteeredde, okubanga ku mulimu buli kyoyogera kyonna kiyitaba, okubanga bizinesi yetambula bulungi, okubanga obuulira abantu enjiri bakkiriza. When you are doing all those things, when you see that your road is a highway one, then you will not remember the persecution you have gone through. I don't know if you have something to talk about it. No, like ngera apostle bwagambye nti embeera yonna yonna gy'oba oyitamu manya nti eba y'akaseera. Hallelujah. You may be in ekiwonvu today, ekiwonvu eky'obulumi, ekiwonvu eky'okubulwa. You know, there is a lot happening in people's lives. Abantu bali bubi. So naye manya nti at the end of the tunnel there will be a light. Amen. Hallelujah. Amen. Mukama waffe yeebazibwe. Njagadde kubagamba nti tulina promises nyingi. Kankubulire, tulina joy, tulina peace, tulina eternal life, tulina 100-fold here. Mukama waffe yeebazibwe. Tulina authority and power. We are belonging. We have got the Holy Spirit. The world doesn't know him. For us, we know him. The world will not contain him, but for us, he is with us. Why? Because we have been taught about him. We have hope. We have the benefits. So I want to tell you that we have everything, and God will change us in a blink of an eye. Things will turn around. I have seen things turning around. I have seen things changing. This is not me. The one you are seeing is a different person. I was very the other kind of a person, but God changed me, and I'm still being changed. It's not yet over, because the Holy Spirit is still revealing the whole truth within me. I know God is going to reveal, and is busy revealing. There are many things that you are going to encounter, but those other things will be for you to rise the ground, to rise the level. The devil may bring the dust, but God will rise the standard. Kyenjagala kugamba,
nti togenda kufuna bintu bya mukeeka. Safe landing, you will land because you are having Christ Jesus. Ekigambo kigambye musomoke emitala w'ennyanja ngenda basanga. Kati ne bweba storm yenkanawo, you will still get there because I know kusanga. Ne bwolabanga omukyala tanaba kuzaala, togenda mu basawo abaganda, lindirira agenda zaala. Eyo storm gwefukamira. The solution to your problem is the distance from your knee to the ground. Amen. What seems to be the end is a new beginning. What seems to be the end is a new beginning. Yes, yabagamba ngenda ne bakankana nagamba nkomawo. Mukama waffe yeebazibwe. Kati wumba nga bw'olindirira n'ebibuuzo tulabe kye boogera abantu baffe. Mukama bampeera omukisa. Mukama tumwebaza olw'ekiseera kino tubadde mu Bible study yaffe John chapter 16 omwo Yesu we yatandikira okutegekera abayigirizwa be okubagamba nti agenda bavaako naye ate nti agenda bawa omubeezi nga ye Mwoyo Omutukuvu. Without the Holy Spirit mu bulamu bw'omukkiriza tewali oba obula, tewaba insight yonna, tewaba light, tewaba kulungamizibwa kwonna. So Mukama n'atuwa Omwoyo Omutukuvu okutulungamya. Bw'oba oliayo ng'olinayo ekibuuzo kyonna ky'oyagala okubuuza, kitayipinge very quickly kuba akadde tekali ku sayidi yaffe. Naye nga njagala okwebaza omutume olw'ekigambo, twebaza Omwoyo Omutukuvu akozesezza ng'ekibya, ayongere okuwa amafuta n'amaanyi. Muweereza wa Katonda nga sikusaze ekirimi. Ebigambo bino Yesu yali ateekateeka abantu be ekinaabagira kyonna babenga balina prior knowledge. Bw'oba omanyi nti w'olaga wayinza kubaawo ababbi, ogenda misana, ogenda ensi ekyatonora, motoka ogirookinga. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'eba nnyumba oteekako zi alamu, oteekako buli kimu kyonna, zireza gate, oteekako okola buli kimu kyonna. Yesu yateekateeka abantu. Bw'ogenda mu kubikkulirwa essuula 6 olunyiriri lwa 10 lugenda kijjayo bulungi kubikkulirwa. Jjukira bagambye nti Mwoyo Omutukuvu bw'anajja agenda kutubikkulira ebigenda okujja. Kati wulira mu kubikkulirwa essuula 6 olunyiriri lwa 10. And they cried with a loud voice, saying, twagala tumanye baani abakaaba. Nti ne bakaaba mu ddoboozi erya waggulu nga bagamba baani abakaaba. How long, O Lord, holy and true, until you judge and avenge your blood on those who dwell on the earth? Then a white robe was given to each of them, and it was said to them that they should rest a little while longer, until both the number of their fellow servants and their brethren who would be killed as they were was completed. Ndowooza point yogitegedde gye njagala kujjayo. Kino ekintu si kipya. Waliwo abaakuba omulanga, ba Peetero baabasala ensingo nga Peetero bakugamba kankubulireko akasolo ka Peetero. Peetero yalina Mason Paradise, abasajja ba Elijah balina ebizimbe. Tuwulira nti Elisa yalina Paris. Namaani yaveeri n'amalala ge. Teyayingira naawe yakoma ku geeti esooka. Mukama waffe yeebazibwe. Namugamba gwe sigala eyo boosi agambye genda mu kidiba kya Jordan weevulungulemu emirundi 7. Tekikwetaaga, talina kyayagaza bigenge mu nnyumba ye. Bakugamba Peetero bwe yavanga ku mirimu gye yayitanga ku streets za Peetero, si za abalala. Waliwo Kafumbe Mukasa, waliwo William Street, waliwo biki, waliwo Opio Road. No, bakugamba Peetero Street 1, Peetero Street 2, Peetero Street 4, Peetero Street South, Peetero yokitegedde baali balina ze Paris munsi. Bijukira Peetero yabuuza Yesu, ngenda kufuna kati koye 10 wansi ne10 waggulu. Tulaba Peetero ayina ebyobugagga wansi, ayina Paris. Nti yakolanga emirimu n'abaleeta abalwadde n'abateeka mu streets ze. Bwe yabanga ayita ng'agenda we ekisiikiza nke bakondako ne babona abasajja they had much. Mukama waffe yeebazibwe. So ba Peetero bali mu kukaaba eri waggulu. Ba Stefano abakuba amanya na mugambo Katonda otenderezebwe. Kinaatuuka kadde ekiggwa omutukuvu okusalira ensi omusango. Abantu abo ne babavunaana omusango gw'omusaayi gwaffe gwe baayiwanga tegulina ko Yesu musirikemu n'abawa ekyambalo ekyeru. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Haleluya. N'abawa ekyambalo ekyeru.
n'abawummuzaako katono n'abagamba mulindirire mpaka ennamba emaze okutuukirira ey'abannammwe ne baganda bammwe abagenda okufa enfa yennyini gye mwafaamu abagenda okufa baafudde meaning waliwo okufa oyinza sanga tuli babiri bwe tuti nga bw'onooba bisigaddemu bwa nange mbisigaddemu era kyensaba tubisigale mu linnya lya mukama waffe yesu waleme kubaawo ensonga etujjawo tujja ku mulamwa olw'ensonga baatuwadde dda priola information agambye oyinza sanga kufa omu bayinza kumukoona amayinja bibyo bitandise kujja bagenda kutukuba ebiyiso ogenda kigaana bakulya essasiriyo ogenda kigaana bakulemesa okugula bakulemesa okutambula bakulemesa okukuwa eddagala ofe so okufa kujja kubaawo sigamba nti kwandibaawo okunyigirizibwa okunyolwa bijja kubaawo naye waliwo Matayo 5 kyeyogera Matayo 5 esinki ey'okutaano nti njagala kugamba bwe tunaaba bakakkamu bwe tunategeera ebigambo bya Katonda tujja kuganyulwamu mu nsi eno mukama waffe yeebazibwe awo wengenda okusibira era otereeza esinki tebalina otwatuza ekisaba tuve wano egambye etya Matthew 5:5 says, "Blessed are the meek, for they shall inherit the earth." Nabatandikira ku lwokusatu Matayo ebyawandiikibwa bajja kumala biteekeko byetusomye mukama akuwa omukisa. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Bwe tunaayayana nga twongera kunoonyereza Katonda mukama waffe yeebazibwe obwakabaka bwaffe tujja kubuwanguza obweggulu mukama waffe yeebazibwe oyinza kuteeka 3 mpaka ku 7 endala egambye etya Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Akugambye nti mukaaba kaakano naye mujja kuddizibwa essanyu lyammwe kati balina omukisa abakaaba abakuba ebiwoobe balifuna okuwummuzibwa mukama waffe yeebazibwe so kikyejagala kugamba mu kyo biwooma ebigambo tebijja kuggwayo naye nkuteekateeka. This is the preparation. Don't get scared. The storm is not to kill you. The challenge is not to overtake you. But Jesus himself is with you and you'll have a safe landing. Trust in the Lord. Be courageous. Be strong. Be in your position. Stand still. Your Savior is coming with your salvation. Amen. Amen. Nsaba omalirize ng'owumbawumba. Abooluganda twebaza Katonda olwa session eno y'omwoyo omutukuvu ebadde ensuffu nnyo. Manyi waliwo ejjinja eryeyongedde ku kumanya kwaffe akawungeezi k'olwaleero. Twebaza aposo waffe manyi abali eyo mujja mukubirako ku bugalo nange mbumukubidde mu linnya lya Yesu. Amen. Mukama akutuwere nnyo omukisa. Leka always tusabe omwoyo omutukuvu abeere munda yaffe tulongoose ennyumba ya Mukama nga gye mitima gyaffe. Omwoyo wa Mukama atuule omwo. Ebisoomooza biyinza okubaawo, yes, naye there is joy after the tribulations, there is joy after trouble, in the mighty name of Jesus. Nakitadde ekyawandiikibwa. Amen. Amen. Mukama akuwa omukisa. So tugenda kumaliriza nga twatula ebigambo by'ekisa. Amen. Ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu okw'omwoyo omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe egitaggwaawo. Amen. Thank you so much for being part of Sons of Thunder. Mukama abatwagalire abatukuumire mbeere bulungi. Mweraba tumeetinge mu midnight prayer ku ssaawa 6 essaala eggulawo olunaku olupya. Temusubwa kama baomo. Bajjukize nti n'enkya weetuli obudde bwennyini olwera surveying the word of God. Kitukoze bubi nnyo tetufunye ekibuuzo kyonna. Okyasobola kubuuza ekibuuzo tujja kiddamu wale tuli offline. Akuwa omukisa Mukama. Amen.